Ebikolwa by'abatume. Ebikolwa by'abatume esuulemu. Munnange Teofilo, mu kitabo kyange ekisooka nawandiika ku ebyo Yesu bye yakola ne bye yayigiriza okuva lwe yatandika okukola omulimu gwe okutuusiza ddala ku lunaku lwe yatwalirwako mu ggulu. Bwe yali nga tannatwalibwa mu ggulu, yamala kukuutira ku bwa Mwoyo Mutuukirivu abatume be be yalondamu. Munnaku 40 ng'amaze okubonyaabonyezebwa era n'okuttibwa, yabalabikira emirundi mingi mu ngeri ezaabakakasiza ddala nti mulamu. Baamulaba era n'ayogera nabo ku bwakabaka bwa Katonda, era bwe baakuŋŋaana awamu n'abalagira nti, temuva mu Yerusaalemu wabula mulinde ekirabo Kitange kye yasuubiza era kye nabagambako. Yowanne yabatiza na mazzi, kyokka mmwe mu nnaku ntono mulibatizibwa na Mwoyo Mutuukirivu. Abatume bwe baakuŋŋaana ne babuuza Yesu nti, Mukama waffe, mu kiseera kino mw'onoddizaawo obwakabaka bwa Isirayiri? Yesu n'abagamba nti, okumanya ebbanga n'ekiseera si kwammwe. Kitange yakuleka mu buyinza bwe, kyokka Mwoyo Mutuukirivu bw'alijja ku mmwe muliweebwa amaanyi, era mulimmanyisa mu Yerusaalemu ne mu Buyudaaya bonna ne mu Samaliya n'okutuusiza ddala ensi yonna gy'ekoma. Bwe yamala okwogera ebyo n'atwalibwa mu ggulu nga balaba, ekire ne kimubikka ne bataddayo kumulaba. Awo bwe baali nga batunuulira waggulu balabe bw'agenda, abasajja babiri abambadde engoye enjeru ne bajja ne bayimirira kumpi nabo. Abasajja abo ne babuuza abatume nti, abasajja ab'e Galilaaya, lwaki muyimiridde nga mutunuulira waggulu? Oyo Yesu abajjiddwako n'atwalibwa mu ggulu alikomawo bw'atyo nga bwe mumulabye ng'agenda mu ggulu. Awo abatume ne baddayo e Yerusaalemu nga bava ku lusozi olw'emiti emizayiti oluli okumpi ne Yerusaalemu, ebbanga nga lya kilomita emu. Bwe bayingira mu kibuga ne bambuka mu kisenge kya waggulu kye baabeerangamu. Baali Peetero ne Yowanne ne Yakobo ne Andereya, Filipo ne Tomasi, Balutolomaayo ne Matayo, Yakobo omwana wa Alufaayo, Simooni omulwanirizi w'eddembe ly'eggwanga lye, ne Yuda muganda wa Yakobo. Abo bonna era n'abakazi omwali Maliya nnyina Yesu ne baganda ba Yesu ne beemaliranga ku kusinza Katonda. Mu nnaku ezo abooluganda ne bakuŋŋaana nga baweranga 12. Peetero n'ayimirira wakati mu bo n'agamba nti, abooluganda, ekyawandiikibwa Mwoyo Mutuukirivu kyayogeza Dawudi ku Yuda eyakulembera abo abaakwata Yesu kyali kiteekwa okutuukirizibwa. Yuda oyo yali omu ku ffe kubanga yalondebwa okukola omulimu awamu naffe. Omusajja oyo Yuda, ensimbi ze yaweebwa olw'ekikolwa kye ekibi yazigulamu ennimiro mwe yagwa n'afa. Yayabikamu wabiri ebyenda bye ne biyiika. Abantu bonna ab'e Yerusaalemu kino bakimanyi era mu lulimi lwabwe kye bava bagiyita Akerudama, ekitegeeza nti ennimiro y'omusaayi. Mu kitabo kya Zabbuli kyawandiikibwa nti, ennyumba ye ebeere kifulukwa, ekibanja kye kibeere matongo, era nti obukulu bwe buweebwa omulala. Kale twetaaga omuntu omu okuba wamu naffe mu kukakasa okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu. Omuntu oyo ateekwa okuba omu ku basajja abayitanga naffe mu kiseera kyonna Mukama waffe kye yatambulanga naffe okuva ku lunaku lwe yabatizibwa Yowanne okutuusiza ddala lwe yatuggibwako n'atwalibwa mu ggulu. Ne basaawo abantu babiri, Yosefu ayitibwa Balusabba era eyatuumibwa erya Yusito, n'omulala Matiya. Ne basaba Katonda nga bagamba nti, gwe Mukama omanye ebiri mu mitima gy'abantu bonna, tulage gw'olonze ku bano ababiri aweebwe ekifo omulimu gw'obutume Yuda kye yaleka. Ne bakuba akalulu ne kalonda Matiya n'abalirwa ku batume 11.